Okay, ngabwe ni nkola yaba bakaba parliament twaba gamanti yafuka nkola it's a routine buli mubaka parliament chai nokusokela ko kugulira abantu be ambulance abantu beka weapon north bakedde kujaganya ngabaga amanti bawonye ambulance ebaddewo eyalatifu baide njali bagitumye omulwadde yafiridewa yandi badde nti omulwadde aguba mujjawa naye mbu omulwadde yafiridewa abantu bakedde kujaganya beka wembe mbuga wonye ambulance emanyiddwa ng'omulwadde yafiridewa ambulance y'omukulu oyo Latif Ssebaggala gy'abadde ali nayo omukulu ono ssebo obukeddwa na kulwaleero omukulu Ssegiri MP omupya agenda okulembera bannaffe abe Kawempe North okuva 2021 mpaka 2026 bw'atyo omukulu oyo bw'asobodde okubanga avaayo n'abakakasa nti abagulidde ambulance ambulance ya achievement yasookuwa abantu be y'omu ku bantu abadde baffe ennyo ku byobulamu n'ebiseera abadde kansala dot do health mission gy'abaddekeeyo kutwalira abantu mmere kusasulira renti mayumba bikibiki ebintu bingi omukulu oyo yabadde ajja akolera abantu be ab'ekitundu kya Gundi Kawempe North finally asobodde okubanga avaayo officially n'agamba nti munnange abantu banga be Kawempe ambulance iyo nkibagulidde era kati bagendako batandikirawo kitegeeza ekyo kyakoze we expecting more from him abantu be Kawempe kitegeeza mafunye omusajja embula kalivu that short man omukulu Ssegiri Nyamuhammad agenda kuba munnange avaayo bulungi nnyo asobola okubanga abaweereza bulungi so ambulance yeyo munaaba mukonekitinga naye n'asobola okubanga abatuusaako ebyetaagisa nze wasomanu mwebale nnyo okubanga mutugoberera.